nze oli mukazi ozaala era akimanyi simayo oba wakoowa engeri gy'okaddiye naye olina ekigambo kye wakozesa n'ogamba for example mukazi wa Mickey oyo atazaala yagamba oli mugumba sengoleteyo vidiyo saagala nnyo nze teeka bigambo mumwa gwa muntu tekiba kirungi oyo tazaala ngenda mugulira n'abaana y'embizi aisoya mu byonna bye wali onkoze byonna byonna terikyali kinnume naye ekyo ekigambo kyannuma nnyo kyannuma nnyo nakirowoozaako neŋgambo banfuna ennamba yo nzije mu inbox yo nkugambe mwana olumu osukayo wandikomi naye si kirungi ya neŋgamba naye nfaaki actually mukazi wange gwe kyasinga otokyalinga because that's not okay yeah it's not fine n'ogamba ogenda tugulira n'abaana y'embizi ogireete naye tetunnagiraba simanye egenda tuuka ddi ya osanga gye tulinze tuzaale ya mbu bajjamu bashi n'abaana ya by the way ya that's what you said naye mukwano gayinza oba si maziga ga bashi yekka ovodde abantu bangi ofumya olangira nnyo nga oli omugagga naye donasiya amazima ga katonda n'akuvaamu woba bituufu okomawo Kampala ne batakukibira mu range rover convoy nyingi mu range rover simawo yina omuyimbi wo wamugulire mumotoka webatakukimira mukwano mu motoka ya bbeeyi nga bwe weewaananga ngenda kukolera live sikikolangako naye okwesonyiwa naye just kibadde kinnuma nnyo naye osanga nkyogeddeko nkijje mu mutwe gwa ekigenda kunvaamu era siriddamu kyogerako naye nga just kinumidde bbanga embeerawo ne nga naye mukazi ono amanyira lwa nsonga nze gwokako zaala sigenda zaala mwana wange ojja omulabirire tosobola kuba n'ababo bayina ate ffe lwakuba bamu tetulina budde bwamu ya baleetako wano ebifaananyi by'abaana bo naye nga tekuli asanyusa nodda ku mwana wange nakulaba olumu ng'oli kulayibu n'okavuma avuma nenkutunu atumwe musiga nnyo obukyayi n'ofuna okizibu nga kyamaanyi abantu ne batamanyaani akkoze kikyamu lwa nsonga buli omu wamunyiiza ku nsi so I move on naye nga njogerera abantu abalala abatalina following abalina obulumi omukazi oyo bwe yabatuusaako maybe abatalina mukisa kubujjayo nga ne bwakola vidiyo tejja tambula maybe zalinako abantu kanjogere abantu abo nabo bamanye njogedde ku lwabwe so oyo mutadde alinde migundi alinde sentence so mbadde banaye nkyabagamba one expert emmotoka we batakukimira mukwano mu mmotoka ya bbeeyi nga bwe weewaananga ngenda kukolera live sikikolangako nize mmotoka eyo gye weewaana nayo simagwe kampa oli mugagga simanya biki simanya mukwano nze ndi musajja musiraamu ne mukazi wange naye watuvuma embizzi which is okay sisobola kuyingiza bigambo by the ebintu bino mbadde saagala nnyo byogerako because byanyingira nnyo mu bwongo it tortured me nze mbabuulira amazima byanyingira nnyo mu bwongo era byannumya njogera amazima naye mukwano katonda akuveemu nkimanyi yesu ogenda kukomawo era ojjayiiya nnyo oba ogende simanye dubai that's fine naye mu byonna byokola katonda akuyambe nnyo emmotoka ekukime ebe ng'esinga kuzanga ebbeeyi ovodde abantu oyisizaamu abantu amaaso bangi
ovumi abantu bangi naye mu byonna bye wandivumye nze newe wandivumye kuba nzozo onvuma ya naye gwe ng'omusiraamu musiraamu munnange ye Asiya right Asiya is not Aisha Asiya ya yeah, Fatia Asiya ya yeah. Oli Asiya nze ndi Mickey Daddy naye mukazi wange anyway njagamba yeshira naye mukwano wakola mu bubi ya yeah? Mickey stop inviting winga gwe sinakuyitako tonnesibako nawe kakongoliro tunda ufazo.